Alhamdulillah rabbil alamin. Ah omulabi wo mukutu guno tulamisiza nnyo nnyini ddala ne kiramu se kigatta finanti. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Sheikh Umar omusomi weddua kuvenansa na mastowa ku ngabo stage. Nesimye no kulabanga nange nziguse mu program eno okutangaza ensi kubitambula mu gwanga nam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Eno wombuza nti ensonga z'omulangira suna mwayagala ku mukazi omu oba mukola mawulire. Kakati nze kizira n'okutta kitta nze okwagala ku mukazi ate ne suna n'amwagala ku. siri mu lusamba lwa suna bannange. Mujjukire nti mwogera ne Sheikh Umar omusomi w'edduwa okuvenansa na mastowa ku ngabo stage. So nina enjawulo wakati wa suna ni Sheikh Umar. Nagenda nenkaulira ku TV munga kugira kagamba mbo. Sheikh Umar yani wayimirira nyimirirawo nengamba that is stupid. Stupid. Kanchide mu stupid. Nze si imirira wenyimiride suna na imirirawo. Benyimirira wantu nga weni nyimiride suna inakubanga yebase kutaka nga nakalivu akuta lwaki. Nze ndi Sheikh ndi alimu. Ekigambo alimu oba Sheikh beba sika baba nabbi. Fe waffe mu busiraamu eno mu ddiini gye ndimu bannabbi bonna baafa ne bavaawo. Bwe baba baafa ne bavaawo tetulina basika baabwe. Abasika olwaliro bwa bannabbi ye muwalimu wo ye Sheikh wo. Kati lwaliro bwe mbeera nga ndi Sheikh ndi musika wa nabbi. Toyinza kunnyimiriza mu bigere bya suna. Eriye bante kakati ate kya kubiri nti suna kiki obuzibu bwawe buva oba musubizo mu obuzibu we nabulabye bonna bonna bwavudde ndoza mu luzungu bagiyita stand. Ebintu bya suna zatambulira mu stand okuva emabega yonna kwa mukimanyi nti muyimbi eyayimba music n'agaana muyimbi eyagwa kati yabeera yeyo n'anoonya ka stand katika abakola kati olwalero yayiza kastanti nga kakukuba busiramu kubaka sajja yako kasiramu kako ne kamala ne kabuvamu lwacho olwalero nkuba suna ina TV emuje yayogereje yayimirirako nayogera nagamba busiramu bwe yabuyingira yafuna ebisirani yafuna ebizibu yafuna buli kintu kyonane kimuyambala because of yali asiramus. Kakati ngategeza nti obusiraamu ddiini ya kikolimo ddiini ya kisira ni ddiini ya bizibu okuva yajiyingira yafuna ebizibu awo nali nyinaomwambala nga nze Sheikh Umar nvayo ne mugamba vayo wetondere obusiraamu ebigambo ebyekisuuyo aboogeddeko kadda mukwogera byakisiru mbw ate omusajja yampa miliyoni mukaaga ate nanzinzijako ate nagira betaate ayagala binoje namusabayo aleteyo video emu eraganga sente bwe nalinzi muwa nazimujja ko nze muwe miliyoni ya 3 twako makula nango muwadde sente era era kiripo eyo mwajja ne mujikwata nga mulaba muwa sente mwe lwaki temulaga kiripo eyo nga nzizaayo tola bantu bujinga bwa kasajja ako kakati nze ngamba nti suna ekyo yakira bantu ayino okujja walampise kaumalu olw'ensonga ayina ebitasoboka byategeka agamba mbu ayina ekivulo ennaku z'omwezi ng'asatu guno omwezi ekitasoboka kubeerayo kati yayagala ateekewo embeera eyo eteekawo sitanti abantu banoonye kiki ekiri ku suna mbu bajjumbire okuyingira ekivulo kye kino mbakakasa ekivulo takisobola kubeerayo newankubadde kyali baddeyo nganze Sheikh Umar siyinza kikkiriza kubeerayo nganze omusomi w'edduwa kubanga yavayo nalumbagana obusiraamu kati nyena mukubira abantu wabiri first of all suna yera bibi nti yazze nayogera kasasiro ebigambo bujwanga gasia mungi nyoko Sheikh Umar nanyiza kati bwanyiza nze manyeduwezi kulima manyeduwezi obusungu era okuva lwe yayogera ebigambo ebyo natandikirawo muteeka ke eduwa zange ez'obusungu kyakubiri nti namuteekako nina n'amaanyi amalala genyinza okumuteekako eri mu ngeri endala mu sayidi endala era ekivulu kireme kubeerawo ŋambye bwe nti nina amaanyi amalala genyinza okumuteekako nga nze Sheikh Umar because yategese ekivulu
na chiteka yu katika chifu nusinza chika nyakubeda yu sabo utakaka amanya amalala because tulimbisera vya corona ensi yonechi mani tulimu loko down tulimu vivuru vya gani kwa tetukirizi tibuwa ku social distancing vya tuetaga abantu bonna abayimbi abamanyi abaliko abatagwa nga suna baba gana ebivuru for example olabo muyimbi aliko Eddie Kenzo yaganiwa na festival namba ne bamugamba gide nebo yakomiyewo kuva ivole costi nadda wano mu karantini oba yavude mu karantini takirizwa na chogera ko kinyega ko ngate muyimbi we gwanga aliko kati yakutebendera tamukiriza kuogera ku kivuru kyecho kati ono muyimbi ya gwa suna ya atali ko ategwe baba kiriza college kivuru ani suna no mwana mtamu manya manyi nti suna ye muyimbi ya gwa yavako mushitege era no mwana mtacha ali muta manyi nti Kenzo ye muyimbi alika kutebendera ya Uganda kati ya kutebendera ya Uganda bamuganya okole kivuru gwa atali ko bakikukirize Chakubiri, nti suna edwa bwe malo be malo kumuteka ko busungu bunenga ati kisobokera ati kijja kubera yebi abalimba limba temugezale muri nyayo nsobolo muteka kedwa obana muteka kedwa eyo busungu yange tasobola genda yo kozinga siri musomi wa dua ambuze ku Grace Kani nagamba Grace Kani wanonga kali mukunemo lera kolenka gamba gwe kankuteke kedwa ye chikoli molaba katambula kasaba katonde batwa tuli mu lockdown ne kaka bawowe koja chitonsa sinikiraye zemere uwi eto sirika twaliwo tujali yao nga kajira tika kati uwi bango bye munju atero ko down sina yo enkola eto sirika ko kabona abna taka manyi tikali ku chikoli mo cha sheuma edweze zo busungu kati twavude mu loko down tutadeta demu ayaka kwanye ate yagenze katomeza bakali isize bya mavanja ne roji ze bya bya take kaino kusasura take kaina wadolu ata era ba kubideze simu ayaka walako kataso kasasulire bya kalide kati eze dua obo obusungu bonna ku ebikolimo biri ku dua zilize nateka ku Grace Kani nga ne lijja ko kati naguno omulambo gwa suna mbala ilira wallahi billahi tallahi ekivuto kijja kubera yo nekimala kibera yo sidda mu kusomera muntu dua yenna nabantu buli ayantu la maso okujja ne musomere dua ngenda mwetondera okumwekongera ko guno omulambo gwa suna gubalimba wachikula wachi bibile bibile na asokikola nekibao nibatajia ugamba kitechina bawo waliwe ebintu ebirala waliwe bine ebivulu byetukole bya online ebyo bibera yo bera mu diro lyo ebyo bikola noteka wakasimu newe mulise none tukulaba naye bilibye nalabya panzo okutebye mwa otadde mucherereze that is idiot stupid tatus manyira manyira tuine ebyo kola suna totupalira budde omanyo omuntu bwakule nyo nakaddi obongo nawo butandika okukaddiwa kati suna temumulabo kutintinga enviri memulowoza nti no atintinga design miaka je jimusumbu ato omuntu bwakulu obaba awutala simanyi na kumanya shedi kyo gama kyo kitinga enviri abuzambi suna ine mvizi muva mutwe pake buzizi goloza lwaki yezinga nnyo kubikazi ebikadde suna talina yo mukazi muto oba muwala muto wa miaka ajili abiri mu asatu muje gwayagala ali mu myaka giri nsanvu kinana kyenda bazungira mukati alina guno omulambo guno gwazunga nago kati gwe gwafuna yo busente manyika suna kayayi ekala abayo omukazi omukadde alina mu busente ngolo kakwana nga kajja kabukubbako nga kagenda kati olwaleero newe mulaba kaguluba kazunga eno neri kayinayo omukadde gwe kakwana alina obusente bwe yajja mu state house babu mu omukazi oyo namukadde abugabire abantu bemakindye kati omukazi oyo obusente obwo suna bwali mukulya bwali mukubba naye kati bwaweddewo tukimanyi nti Yesu suna akwana bakadde tukimanyi nti Yesu suna tayagala kukola tukimanyi nti Yesu suna yebalira myaka ataano naye ffe tukimanyi nti wa myaka atandikira mu nsanvu kinana gwe tolaba yayimba ne babobi kulu babobi waine ate yagenda batuukako ng'ali myaka ana n'atandika okuyimba kati